Oluvannyuma lwa maadi agatekena era ne galeeta amataba agabanda eilwaliro erya Kilembe, abantu bangi mu disitulikiti y'e Kasese baakosebwa, bano nga basaba mu 12:38 era ssaawa eno bali bwa mu kubundabunda. Kino n'ekiwalirizza omulabirizi w'ekkanisa y'abakatuliki mu disitulikiti y'e Kasese, Bishop Francis Kibira, okuvaayo n'abatonera ku byokulya, amubeera akawunga, ebidandaali, engoye n'ebindi. Gwacho ebintu byona, gwacho mazu g'abantu, gwasisirwa roho ya Kilembe n'abantu abendi biri kiro mu maka gaabo kagasisikire gacwekire. Buri famire twaderekera kiro 3 z'ebihimba na kiro 10 z'akahunga akakashori. Omulabirizi wano we n'asabye abali kutunda ng'ebintu ebyekozesa obutapaapaaza miwendo gya kutundira ku kubanga abantu saawa eno bazira mpiya. Nyenda kusiima omukyala Siterogu ayina ekyoma ky'ebicoori tutaba nibasirira amagoba konkiiwe wageza okulango n'otuguza akahunga asiringi 18. Onera yegaitibwako omukyala omuna bizinesi teera akola ogw'okutunda akawunga nga yeena ayina byamuweireku kyokka kumpi ensamusamu. Tulina kati ebizibu bibiri, tulina eky'amazzi, twasoose mu kya COVID-19 naye abantu b'omukituufu bafa tebalina mmere. Naye tebalina mmere lwakuba nti maybe tebamanyi abasapulayinga emmere maybe tebamanyi emmere w'eri. Mu ngeri n'endala, abakola ku nsonga d'ebisolo eby'omu nsiko ebuyigwa eyo nga bakulemberwa mponshoni z'ezuma bona bafiireyo n'obunga bwa muwogo nga buno bubalirirwamu emiliyoni 5 mu mpiya da Uganda busobola okuyamba kw abo abasengulwa n'amataba. As Uganda Wildlife Authority, as one of our corporate social responsibility, the executive director of Uganda Wildlife Authority sent me here to give a small support to this community. This Kanyangaya community here actually neighbor our park, and we have been working with them to conserve the wildlife together. So when the disaster befell them, that is when the organization is coming to give a helping hand that can keep them within the period they are here. Kure Robert, na kusakire bino, Robert TV, Amakonde.